ebyo olumu tubibuusa amaaso, but today ngenda kuyamba okuguiding going to get this. So ekisooka kya byonna njagala weebuuze the what, ki ky'osobola okukola nga kikuyingiriza ssente ng'oggyeko omulimu gwo ogwa leero ogwa bulijjo. Kiki ky'osobola okukola? Nze bwe mba siri mu studio, whether on TV oba ku radio, mbeera MC wa mbaga ne symposiums ez'amaanyi. That is my side hustle. Gwe side hustle yo yeeriwa? What is your side hustle? Kyo kyenyagala osooke weebuuze. Ebirala byenkola nze ebimpa ssente, kutuula n'abantu kuba mentaringa mu bintu ebimu. Oli n'agamba nze kyamagero ogenda kunnyamba, ogenda kumbeerako okumala emyezi gino esatu, ne mugamba kigenda kukostinga this. That is my side income. Gwe ki kyokola ekikwongerako ssente? Ge makolero ge njagala tunoonye. Weetunuulira awo ogambe nti singa saasoma oba kale singa sirina mulimu guno, mulimu ki omulala gwe nandisobodde okukola? Okitegedde? Abampeereza WhatsApp mugiwereze ku 0772911425. Mulimu ki gwe wandisobodde okukola singa toli awo? So njagala osooke we strippingeko privileges zolina zonna. Nti singa saasoma, singa siri wano, like singa siri Bulaayi eno gyendi gyenkolera, bintu ki bye nandisobodde okukola nga nze ne bimpa ssente? That is your what? Wenjagala tusooke tunuulira awo. Bintu ki ebyo era bw'obitunuuliranga naawe olaba ogamba singa saasoma oba singa siri wano na wano, singa ensonga eno ndi wala, singa kino nkiri wano, singa kino nkiri, wandibadde okola ki? Ekyo kye njagala osooka okubuuza. Kiki kye wandibadde okola singa toli awo wooli leero? So tutunuulire ekyo, tuggyeko greed gye tusobola okukozesa. Okitegedde? Abali ku Facebook tuli live, osobola ogenda ku Uganda n'olaba page yaffe eya Radio 4 kwe tuli live. Beerako owulirize emboozi zino. I hope the network is good today. I really hope so. Okitegedde? So ebyo bye njagala tusooke tunuulire nti gwe ng'omuntu. Nancy Brenda mulengedde ali Take agambye kwali ne Pinkett Liz Aizo nkulengedde. Okitegedde? So biki bye wandigyemu ssente singa toli awo, singa tewasoma oba ku mulimu gw'olina? Biki by'osobola otunula awo w'okolera nga bisobola okugattako ssente? Abantu ba wansi muyiga okwagala ennyo ssente. Ssente teriimu sitaani yenna. Ssente teriimu sitaani yenna. It's a medium of whatever dreams you want to achieve. So noonya ki ky'osobola okukola ku mulimu awo w'okolera naye nga kisobola okuleetera ssente. Ekyo wamala okyebuuza, twebuuze how do you do it? Nti tekiyingirira mirimu gy'okola wabula kisigala kigenda. Ontegera bulungi? Okubeera ne multiple sources of income kinenge gye kikuyambako. Kankubuulireyo kino. Wabula natuuka ebiseera nga nkyatunda juice. Omanyi mugenda ne mutuulira ano ne mulowooza nti ebintu byatandikira awo, ebintu byakuseeyeeya. No, natundako juice era nze bwonkolera juice nze muntu asooka mumanyi nnyo, mmanya nti ono kibuzeemu. So during the day natundanga juice, then at night nga nvuga cab from 6 up to 4 in the morning nga nvuga cab. Ate nga na 2 hours ez'okwebaka nga bwe neebaka ezo 2 hours olumu nzuka ssaawa ng'emu kitundu ate nga nogenda ku radio we nali nkolera. Ontegera bulungi? Naye nazuukanga nga okola juice, so nga ngenda naye ku mulimu wezwera saa 6 n'entolokamu n'ensuuka ne ngenda mu office we nsavinga juice ono.
These were multiple sources of income. And I was ready to pay the price until one day, but this is not working. So emyaka gye tulimu gya kunoonya gap wa awali sente. Jjukira ekibuuzo kyaffe kiri, who has my money, what do I need to do to get my ani era ne muntu oyo abenga mpa sente zange. Kati bwe mmala otegeera ekyo ne neebuuza ekibuuzo kya biki ebitwala sente zange. Ontegedde bulungi? Kati ne tukomawo ku kyaleero, kiki ky'osobola okukola ku mulimu gw'olina nga gusigadde kugenda mu maaso naye nga kikuyingiriza ssente? Osobola okuba n'omulimu gwo ng'okola okuva ssaawa 2 paka ssaawa 11, naye ng'ate bw'ovaayo osobola okubaako ewalala w'ogenda n'okuba ekicuba okuva ku ssaawa 11 paka ku ssaawa nga 2, okusinga okudda ewaka olabe essiri oddaawo odde mu bibooziboozi. You can use the time. Ontegedde bulungi? Osobola ogamba nedda nze kankozesa obudde buno ngende mbeeko byenkola ewalala. Abamu tetufaayo kunoonya mirimu. Nina mukwano gwange akola nange mu ofiisi, naye buli wanyuka ku ssaawa 11 alina restaurant wagenda, omulimu gwe kwoza bintu. Kwoza bintu yaŋŋamba ate nvaako ki? Nebeerera eri mu ffumbiro nenjosa ebintu. Mwe muli mu restaurant muli mu kulya, naye nga buli mwezi ajja wa 5. So between ssaawa 11 ne ssaawa 1 yabeera mu kwoza bintu, era bw'amala nga ayambala bulungi ngadda mu kamotoka ke ng'avuga ngadda ewaka. Kati gwe nkubuuza, essaawa z'olina eziri extra ozikolamu ki? Okuva ku ssaawa 11 ez'akawungeezi paka ssaawa 2 oba okola ki ekireeta ssente awo? Nabagamba njabbala ga gaapu we ziri, era omugezi agenda zigwamu ajja zitambuliramu ajja kufuna ssente. Abagenda osigala nga bagaye kyamagero ayogera, nja kwogera naye nga gwe tolina byofunyeemu, so njagala ofunemu. Kiki ky'osobola okukola nga kikuleetera ssente? Ekibuuzo ekyakizeko ne nkubuuza nti ogenda kikola otya? How are you going to do it? Ogenda kikola otya? Ekibuuzo ekiddako, with who? Ebiseera ebisinga tubikola ebintu bino n'ogamba nti nze ngenda kukola kino era ng'okitegedde bulungi, by the way, nga kirimu ssente. If you focus a lot, nga kirimu ssente. Naye ekibuuzo kye nkubuuza, ogenda kikola n'ani? Abantu ba wansi twekengera nnyo abantu. Yes, abantu batukoze obubi bungi, but partnerships is the way to go. Partnerships is the way to go. Johnny n'omwami gwe nasisinkanye, y'omu ku bannayuganda abasinze okututumuka ennyo, abalaba ennyonyi ya Boeing, amanya ya Airbus, Boeing ezo. Omu ku basajja eyayiiya akawawaatira akamu munnayuganda namukiga. Munnayuganda tabeera wano Uganda, but by coincidence mwali. So nze jjo namusazeeko mu meeting zaffe ne mubuuza naye enjawulo eriwa. Yaŋŋambye ebintu bingi, naye kye nasinza okukwatamu yagambye bannayuganda twesaasira nnyo ate twebaka nnyo. Ne mugamba nkuwulira kyogera kituufu, kubanga essaawa zino owuliriza kyamagero ku rediyo. Nkugamba ebituufu by'olina okukola ebisobola otwongerayongerako mu maaso. Wabula kasita onoozuukuka n'ogamba nti ogenze kukola, bw'otuuka eri bikyukira ddala, kubanga gwe toli intentional. Twebaka nnyo ate twesaasira nnyo. Bwe yagambye twesaasira nnyo nakitegedde nnyo, kubanga omuntu bamugamba wano waliwo omulimu gwa mitwalo 10 n'agamba egyo teginsitula, naye nga wakedde nagyewaka, wavudde nagyewaka. Omulimu gw'okola, oba oli mu finance, oba oli mu procurement,
oba oli mu ofiisi ey'enjawulo oba oli wa boutique abantu abajja okwebuuzaako batandise batya boutique biki bye balina okulaba olina akasente kobajja because this is information you're giving. Oli mu kubawa information egenda bakolera business mwe bagenda okujja obugagga ofaayo nnyo okubagamba nti buli ssaawa gye ntuula naawe emitwalo 10. Ebyo tetunnabiyiga ng'abantu ba wansi. Mbalaba ku Facebook eyo mugamba kino tukikola ne kiri tukikola omuntu wakubira essimu nagamba nti owaayi wanyonyodde bulungi nnyo ku mmotoka ewabadde ku Facebook live yeeyo naye mbadde njaga atwongera okunyumyamu osobola omukyaginga obudde bwogenda omumala naye oba ebyo tobitunuulira. Nze ne bwonkubira essimu noŋŋamba Andrew neetaaga essimu nga nyumya naawe waliwo yansabye essaawa emu ne mugamba ezo sente nga nnyingi nnyo ezo naŋŋamba amune sigenda kusasula ssente ne njaga atwogeremu ne mugamba okwogeramu obwogezi nkwadde eddakiika 5 era mu ddakiika ezo 5 yaŋŋambe hane oba ne mugamba nedda time esigadde endala eba yakusasula because that's how I thrive. Kati gwe biki byolina ng'abantu balina bisasuliro bifuna abantu ba wansi tuli bwavu because tuganya okumakyadayizinga bye tukuguseemu. Oli wa welding bakuleetedde abaana batraining okuweldinga kubanga ensi gye twayingidde mu Uganda empya ya mikono. Abaana ba Muganda bw'oli mu batraining okuweldinga tebakusasula ssente kitaabwe oba nnyaabwe takusasula bayigiriza ekyo. How are you thriving? Bino byonna bye bireeta ssente ffe bye tuzannyiramu. Ekisinga okuneewuunyisa nti mulina obudde okusasula bakonsalutanti b'akapapula ke musibaako emipiira nti oyo konsalutanti natya n'okutya nagamba oli consultant bukinti anze ndi consultant mukapapula ne mbuuza akapapula what do you mean money nangamba no mukapapula betting nze ndi consultant oyo consultant mumusasula ssente okumanya butya musiba emizannyo egy'enjawulo naye ggwe amagezi g'olina n'ebyotegera by'okola tosasulwa ng'obyogera naye naawe oyagala kubeera mugagga. It may take time. Abantu bayinza okulwawo okutegeera ki kyotegeeza naye abatuufu bajja kitegeera overtime anyway. Okitegedde bulungi kati ebyo tulina okutereeza awe wali amaanyi gaffe. Omudaala agwo gwa njawulo mu katale awo w'owangaalira era buli omu ayagala okumanya gwe gundi zezo zizimba otya modo yo n'okwata pulaani yonna nomugamba yiiyo genda otandikira awo olinga amwejjako mugamba wayi nasasula ssente okufuna modo eno. Bizinensi ez'enjawulo ezithrivinze olina bulanki za saaluuni nga 5 mu bifo mw'owangaalira era abantu beebuuza ono saaluuni ze azikola atya. Abajja okwebuuzaako bagambe nti nze okusharinga naawe modo yo tamuzi zange ze zino buli ssaawa nkyajinga kino mu ddakiika 3 nkyajinga ssente bwe ziti ate bw'obibawa ofaayo bagobeero babibakoledde ne mukyusa because that's how you do consultancy. Ofuddeyo bitunulako ebyo oli musuubuzi osuubula ndiboota mu katale gy'owangaalira baana bangi abava mu lujja n'agamba naye ayagala kutandika kusuubula ndiboota najja gy'olinaga waye ndiboota ekola etya. Beerako ne information emu ng'eri critical mugambe nkola bwenti ne bwenti naye ebisigaddeyo obisasuliro bitegeera. Saagala onfune bubi nti ate abantu bawansi tetweyagaliza nedda ngezaako kulaga wali ssente zo ng'obadde ozalawawo. Okitegeera bulungi. Nina tawuni kansi emu nagenda n'embiidinga nga njagala tooyi
mikwano gyange ne bansika ne bangana ekyamagero toyo namaga njagala toyi y'omu kitundu ekyo ne banemerako ne nwana n'abasajja pakere bansuuza ddiiru ya toyi nga tebategera lwaki njagala toyi negwe omanyi siringi 3 buli lunaku mu kifo ng'abantu batambula nnyo kwanze nabalamu nangamba metabolism rate yaffe ete emirundi 3 erina at most buli lunaku kitegeeza omuntu ono bw'anaatambula n'abeera mu kitundu kyange awo wendi mba nkola ssente kati gwe olina ebintu by'otunuulidde nga byankizo nga bireeta ssente oba obibuusa maaso omwaka ogwedde nno omulenzi gwe na meeting abeera saidi z'ekyali wajjala yo omulimu gwe kwegamba mukozi naye atambula akeera najja ewaaki amagero n'akola n'avaawo n'agenda ewomula naye yagraduatinga omwaka guno nagamba Andrew Kyamagero nkukubidde kutegeeza progress ne mubuuza tuyimiridde tutya nagamba kati ninawo akamotoka kentambulizaamu kalawuumu kange ntambulizaamu byonna byenkozesa ziwuuvers biki akola akakasa nti byonna byakola biggwa before ssaawa 8 then between ssaawa 10 ne ssaawa 2 atayine waala waakola gwokola ki ekiyingiza ssente mulimu ki gw'osobola okukola oba information very valid nga people have to pay you for that kati omala otegera how to do it notegera with who ekibuuzo ekiddako when do you do that kyenkulaze wali nti obudde bw'oteeka obubalansinga oli wa saaluuni zitandika okukola obulungi ssaawa mmeka nnaku ki saaluuni bwe zikola ennyo nnaku ki bwe zitakola nnyo ezo ennaku okolamu ki kangeze saaluuni zitandika okukola between ssaawa 5 kitundu awo n'okweyongerayo ng'omutwe basuze tebagubuukinze between ssaawa 12 ez'okumakya ne ssaawa 5 oba okola ki ompulira bulungi oli mikolo decoration tuli mu January emikolo gyakendedde biki byokola nga bigenda kuleeta ssente we must be flexible ebintu bino bw'otabilistinga wansi n'ogamba ogenda byebuuza the what how to do it with the who and when ogenda wunzika ng'owuguse bino biwandiike bikuwa engeri gy'ogenda okutambuzaamu ekintu otherwise ogenda wuguka ojja wunzika ng'ogenze n'ebintu by'otategeera oli agamba waayi kati nze sente nazissa mu kwiru eggs oyingire kwiru eggs bikusale omwaka gujja genda okuggwako nga tolina kyokoze olw'ensonga tewawandiika bintu bino what am I doing in my free time how am I doing it with who and when okitegedde nze omwaka guno ebimu ku bintu byensinza okukola kwe kuwandiika list ya bye bayita the key capital expenditures to embark on okitegedde omuwendo gwa ssente gwe neetaaga okutuukako omwaka guno naye gwe olina omuwendo gwataddewo nogamba omwaka guno guteeka okuggwako nga mpezezza omutwalo gwa $, wakirowoozezaako ebyo ebintu bikulu ate kankubuuse $, ziwera mangu okusinga shiringi bw'obadde tokimanyi $, ewera mangu okusinga shiringi bw'ofuna emitwalo 37 n'ovungisa n'ofuna $100 n'okissa ku akawunti n'ofuna yana n'ovungisa n'ossa ku akawunti before you know oli mu 1,000 2,000 3,000 ng'owezezza omutwalo by the end of the year olina figa gye wagambye nti omwaka guno nteeka okuweza ssente bweziti oba oli mu kimu ngenda kutandika business do you have a particular figure gye weechallenge nze n'ogamba nti omwaka guno nteeka okubeera no ssente bweziti nzijja tegunnaggwa
Star Times Uganda Premier League is back. Star Times Uganda Premier League ekomyewo na muliro ku Radio 4. Don't miss live commentary and reliable analysis. Star Times Uganda Premier League ku Radio 4 3 3 Ensunsuzi is powered by Everywhere you go, MTN. The number one supporter of Ugandan football. Zukukanaba Pambanyi in the morning for Ensunsule. Samwe kasanga ati omukyala wuno bamuyita baby oba gwowo omuyita otya? Wanga muyita mama bulamu. Mama bulamu. I think abasajja batuyita according to the mood. Ate n'embeera ya wale tene tuwamanya manyi tuyita bannaffe. Ng'oli mwavu toyinza kuyita mukyala baby. Era omuyita nalubulwa. Every morning we make you happy. Morning for Ensunsule. Abapambanyi, breakfast with the stars, 6 to 10 a.m. You don't want to miss it. Olulimi kyakulwanyisa ekiri creative. Naye tukozesa nnyo mu byekwaso n'obusongasonga lwaki tetukola ebyo ebireeta enkyukakyuka mu bulamu bwaffe. Nakati eno wenti nsula bweru era kati gemaziga genkaaba. I'm at university, second year, but now as I'm speaking right now, my education has stopped because I have no place where to get the money. Katino, do the extra repetition, run the extra mile, go the extra round, make the right choices, and give it your full measure. Omuntu awansi live. Tutandise. Twatandise dda ku dakiika 32 ezakaita ku ssaawa 11 ez'enkya ya leero. Nze Andrew Kyamagero, omuntu wa wansi. Ate nga bali mu gurupu yaffe ey'omuntu wa wansi ku WhatsApp awo nja kubasaba tusigale ku mulamwa. Nze siri nnyo wa byabufuzi, so nja kubasaba tusigale nnyo ku mulamwa. Okay. Walwa ngambi wano mu gurupu sisobola kwogera, njitadde musobola okwogera naye tubeere ku mulamwa. Alright, okudda ku nsonga zembadde mbagamba leero mbabuuzizza olina figa ki mu mutwe gy'ogamba nti omwaka guno nteekwa okubeera ne figa bweti. Okitegedde kitegeeza ki kino kikuyamba kitya nti ne bwe mbeera nga nzunga ntya nga nkola ntya ebintu byonna bye nkola eno figa endi mu mutwe era manyi how I am going to achieve it. Bwe mba ngambye nti ngenda kweza omutwalo gwa $1 omwaka guno oba emitwalo 10 egya $1, nina engeri gye ngendo nye nti bino ngenda byakiivinga bwe nti era bw'onzukusa essaawa yonna gy'onzukusa n'okimbuuza nkikugamba because I know exactly what I want to do, how I'm going to do it, when I'm going to do it, with who. Ekyo kye njagala okubuuza. Olina figa kiggwe gy'omanyi ng'ogamba guno omwaka eno figa gye neetaaga okusevinga. Kanti kugambe bwe nti okusevinga kussa ssente bbali. Ekigambo investment is putting money at work. Oba osazeewo n'ogamba nti ssente zino kanzisse at work. Okitegedde bulungi? Ekyo kye mbuuza nti ssente zo z'olina z'osevinze ozitadde at work. Buli ssente bw'ozissa obusaasaidi n'ogamba osevinze nsevinge nga tozinvestinze oriskinga binene nnyo. Ssente zo zigenda ggwamu ebizibu, bagenda tandika okukubira amasimu by'otategeera, bagenda tandika okulwalalwala ebitabakwatako. Okitegedde? Bigenda tandika okukumenya. Edward nkulengedde wano ku WhatsApp group yaffe ate nga ne Alvi naawe nkulabye mu Middle East. Okitegedde? Ssente zo tomala gazissaawo, so bw'oba osevinze ekimala. Ekibuuzo kye nkubuuza, what are you willing to invest in? Abamu mulina obukadde obusukka mu 5 naye nga weebuuza oyagala kuinvestinga mu ki? Nina business ze nabawadde awo ku Telegram group yaffe
ne bagamba zino business bazikolako research bakuwa ne model bagamba mu mwaka ogusooka you're going to invest this much ogenda kuspendinga buli kimu bakikuwa ezo nagenze nenzijjayo mubakugu neŋŋamba zino kanziwa abantu bange abawansi ku group so gwe njagala okubuuza bintu ki byoli wiringi okuinvestingamu nti sente zo tesigala awo ttayo njagala otandika consideringa kye bayita part time oba virtual employment nkugambye nze okunkubira essimu mbeeko byenjogera naawe omuntu asasula that is virtual seetaaga kulaba naye bwonkubira njogera naawe nenkugamba embeera eno tugenda yitawo bwetu ne bwe tuti that is virtual but I earn from it gwe ki kyofunamu ssente oteeka okubeera ne side income lwaki life happens amagezi g'olina ne bizinensi eyo gy'owangaliddemu tandika omonitizinga by'omanyi ebyo abamu mulina hobbies nga nnungi ng'omanyi okuwuga omanyi bantu bameka abatamanyi kuwuga nga naye bandyagadde okuyigirizibwa okuwuga naye ng'ekibatiisa okgenda okuwuga nti babasekerera nnyo nti okula ota okutuuka ku myaka egyo nga tomanyi kuwuga obamanyi abo so hobby yo osobola ogitaninga into a revenue stream okyegedde business is about leveraging oba kwegamba okwesa ebintu nga bino bayita other people's time oba kiyite OPT other people's money OPM other people's knowledge OPK other people's resources OPR bino ebintu bikwate tuve mu ndowooza nti okufuna ssente olina kubeera at a particular location nti nze nkolera kayabwe we nina okuyimirira nze nkolera mu nnimiro bw'oba tonsanze mu nnimiro sina we nsobola kujjako ssente bw'ojja ne nkusomesa okulima bye nnima ogenda kusasula ontegeera bulungi so business is about setting up systems and structures ezigenda okuteeka ssente mu nsawo yo bino mulimu partnerships weetaaga okuba nga olina abantu b'okolagana nabo waliwo abantu abamu kennakasero Bismarck omu kubakatwala alina abantu bampeereza nagawa ekyamagero bano yogera nabo balina balina mu ndowooza yaabwe naye mbakuweereza eyo partnership yange n'akatale kennakasero era abayingidde classes ezo balina ebatuuse gwe kikyokola ekikuwa ssente ontegedde bulungi awo ŋŋenda kubawo nnyo olw'ensonga saagala otumenye as a generation affiliations olina abantu beweekutteko olina ebitongole bye weekutteko nga bikwongerako okumanya n'okutegeera olina ebitongole bye weekutteko nga birina opportunities ez'enjawulo oba gwe oli kalimukaako baako abantu beweekwatako baako ebitongole bye weekwatako gamba nze bano sijja bavaako ebakola byenjagalira ddala olina rifaaro omuntu asobola okukubira essimu n'agamba nti owaayi mbadde njagala kukola kino na kino naga kubira Edward omuntu asobola okuba can someone refer any other person to you for what you know ontegedde bulungi ebintu bingi bye tulina ebitwetodde nga bituwa ssente naye tetufuddeyo bikola oli mutunzi otungidde emyaka 15 tolowoozanga nako kugamba nti ngenda tandika otraininga abaana abato abatunzi you've never thought about it so nga singa okeera ku makya n'ogamba nti national teachers policy bagikyusizza buli masomero geetaaga ebyemikono kampandike propose eno ngitwale mu ssomero lya primary ngambe nti abaana okuva mu P5 paka mu P7 nze ngendo batraining okutunga byalaani ngenda kujjanga n'ebyalaani byange mukaaga buli Wednesday after lunch babeera mugana mulina essomo
noyogera ne badoosi ne bakolera design ya work plan bwogenda ogikola lesson plan nomanya nti olina amasomero 4 buli wiiki naye nga buli muyizi wa ssomero eryo gwogenda osomesa tomukyajinze nnyo essomero ligambye buli mwana bampe 15,000 bwe bakaaba ennyo bagambe kale mumpe 3 naye nga buli kibiina bw'okigattagatta buli muyizi bwakuwa 15,000 mu basitudenti bano abali 45 okudda waggulu omwezi olina mmeka gwe naye ogamba nze ndi mutunzi era ntungidde emyaka n'emyaka kale weebale kutunga maama naye ki ekiddako bw'onootandika okutambuza by'omanyi mu masomero ag'enjawulo mu universities ez'enjawulo mu byalo eby'enjawulo do you know how much money you can get oba oli mu luzungu oli producer bana baproducing ennyimba naye buli abaana bajja ne bagamba njaga kunjigiriza producing nomugaha mbeera bize baako olunaku lwotto ogamba omuntu nze okusomesa omwezi mulamba ogenda kumpa emitwalo 5 naye abantu temumanyi na waafi yammwe abantu temumanyi maanyi ge mulina okitegedde bulungi tetumanyi maanyi ge tulina ffe ng'abantu ba wansi tuli mu luzungu osanga binaakola osanga birikola osanga ndiyitamu buli omu alina riziki oyo nonsense baako kyokola ontegedde bulungi baako kyokola baako ekintu kyogamba nti nze kino ŋŋenda kikola naye nga kiyingiza ssente ekibuuzo kyenkubuuza era naawe agenda okunkubira essimu njagala what are your plans to make more money this year biki byogenda okukola ebigenda okwongerako ssente omwaka guno tombuulira nga puroguramu eno bwekukyusizza nnyo tombuulira nga saagala wulira ebyo sibyagala biwulira njagala ombuulire biki byosazeewo n'ogamba nti kino nakizudde nsobola okukikola ze simu ze njagala owulira leero 0752103 oba 03931044 biki gwe ng'omuntu byozudde nti bino wembikola bigenda kumpa ssente era ng'omaliridde ng'ogamba guno omwaka ngenda bikola binyongere ssente radio 4 yewebale mwami kyamagero naawe okubaaka anionera osinzidde wa ono kibule ashirafu nsinzidde mu kasenye wankulu omumaneja w'abakuziwenja mobile awe nze kinazudde mu mulimo gwange nsobola okutandika okutraininga abaana n'okubafunira obupikipiki nga bwe bavuga basaasaanira ebitundu ebyenjawulo era ekyo nkisuubira okukitandikako oluvannyuma lw'akalulu akabindabinda oyo yakitegedde oba muntegedde bulungi nti ono yakitegedde dda what can I do akirina how am I going to do it akikunnyonnyodde when ng'akalulu kawedde ebibuzo yali anyukudde dda gwe ogenda kukola ki radio 4 hello nkukutte sebaani ono hello essebo nkukutte amannya Kanyike Alex Kasangati essebo Kanyike hello Kanyike nkuwulira oli live Kanyike Alex Kasangati nsobola okutraininga abayizi oba baana bato oba bakulu ebyalaani okubitungirako njagalayo abayizi nga 100 mu mwaka gumu ogenda bafuna otya abo okay tanyinyonyodde ekyo naye nga kitegeeza already alina plan alina ekiddako radio 4 hello webala okuweereza naawe okubaaka anyonera osinzidde wa onoyogerako ne mulindwa Ronald mulindwa otyo nga nsinzidde kitatya mu disitulikiti y'e Kayunga mulindwa ab'e Kayunga bavuddeko bambi tukumiisinze nnyo naye nga Dalvin Branza nkulengedde wanagambye tundin ate ngono ye agambye nti man olina engeri gyonkonyekonye naye katugenderaawo ndabika ngenda kuzuukuka onagambye good morning diaspora hustler morning people
ono agambye it's a beautiful morning ali mu Doha bamuyise Jordan Clintwood. Radio 4 Radio 4 sebo obala okwereeza mukolo kyamagero naawe okuba akanyonero osinzidde wa ono abeera Sendawula Embuya eno mu Nakawa division. Otyo Sendawula oyimiridde otya? Andrew Kyamagero nze gwolaba nina emirimu esatu. Ogusooka ndi maketia. Otyo anoonya akatale k'ebintu. Ogwokubiri ndi promota w'abayimbi ba gospel. Ekyokusatu tunda ebikajjo. Weebale kukola oyo mukozi kitegeeza yamanya ekiddako gwe nkubuuza ki ekiddako biki by'opulaninzaawo? Radio 4 Kyamagero sebo ekiwasemu nungi sebo njogera naani ono oba omusekiti Nsonga Kyaggwe oli Kyaggwe otyo emirimu gye nnina kulima era nza okufa bonna bakeere bazukutulagere bw'oba tolimye okola ki? ena sirimye mvuga ku booda otyo ago ge maanyi weebale kukola nsiimira ddala ndowooza obawulira. Radio 4 halo sebo sebo nkuwulira sebo kwoli oli live mukulu agenda kujja sebo nkuwulira kwoli. Oh no, I've lost him very sad. Radio 4 mukama wange kitange network yebadde ensumbuwa nze Mulindwa Ronald Mulindwa otyo ekayunga kati nze kyembadde ŋŋamba okulonda bwe kugwa nti pa manifesto yange nga njijjayo kuba 2 mwangu binali neeyanziza okukola bibadde bigaanyi kati manifesto eri gye ŋŋenda okujjayo na kuba obupangisa mbukooye. Okay, webale kubanga okola nnyo nnyini ddala. Walwano gwe mbuuzizza by the way ku group osobola okuweerezaako audio mba nsobola ogiwulira bulungi nnyo. Ekibuuzo kye mbuuzizza kyekyo, what are your plans of making more money this year? Bintu bya ssente ki kyogenda okukola nga kikwongerako ssente? Radio 4 Andrew Kyamagero sebo simanyi empeerezaayo naawe okuba akanyonero osinzidde wa? Nsayimto Patrick nibe yakasinga ogutali musango tengava mutima ofaga esente mwedikenzo mulimu gwenkola nze n'emirimu ebiri basigezeeko ago okutunda ngoye okutundira engoye ekyamazima nze mbeera ku mobile money nga nkola ago ge maanyi mukujange munge kuwina omwali ago ge maanyi weebale kukola ebyo binsanyusa. Radio 4 sebo Kyamagero gyabaleko naawe okuba akanyonero osinzidde wa? sebo kwoli? nze bampita Alex okuteeka wempe. Alex oli kawempaawo otyo? Nze nkola mu factory ate nasaba shift ey'ekiro kati emisana mba nkola ku betting bwe mba siri ku betting mba nkola mba mpakira ebisenyu ku motoka emirimu gyange egyawejjo kati njagala kuva ku saving kati nzire ku investment. Ago ge maanyi weebale kukola blood weebale kukola oba ebintu bino abalamu biwulira. Radio 4 Kyamagero sebo oli otya muganda wange? ndi steady oliyo otya eyo? Ono monge muwino sabula gwe ndi ku mukutu ntumbusi omanyi bino biseera byakambere kala binaggwa bwenti omanyi nkakabiza nnyo muwino esebo nenkolerako ku ham shopping ground ne ku system mall nannawo ka business kange ate plan gye nina endala njagala gendako ne mu kyalo eyo waffe nawandagala tandika okulimaalimako. ago ge maanyi muwonge weebale kubanga okola ebyo byenkulaga nti abantu abamalirivu balina ekiddako. What more are you going to do? Waneno mu WhatsApp group yaffe Jordan Clintwood agambye nti the question seems too hard to be answered. However, some of us we are determined to make money through planning outside the box. Ndowooza okiraba naye yakitegedde dda okitegedde gwe nkubuuza ki kyokola. Radio 4 okay ono muluzi nze ojja kuba kusimu 0752 oba 0793 WhatsApp eri 0772 nyumya. Radio 4 sebo va wali radio y'amatu gange ogatta kale sebani ono ye obale n'okuweereza. Amina ani ono? Nga nze ndi mu kusiima buweereza bwo. Ani ono? Kubaana ekisugu. Okay otyo. Okay
yabadde asiima busiimi naye nga nyongera obbakubiriza ebintu bibiri. Njagala kuwulira biki byogenda okukola omwaka guno nga biyingiza ssente ez'enjawulo. Abasiima obusiimi program munaakuba olulala. Leero njagala tutegeera ekintu kino. Radio 4 Uganda Chengera. Sebo. Nga wangamba ngende eno ndo obizira ngenda alonda. Webale kulonda. Ako gemanyi, that is interesting. Radio 4. Hello. Andrew. Sebo. Mwamukulu Andrew. Yes, Sebo, nkuwulira Sebo kwoli. Hello. Yes, Sebo kwoli. Hello. Sebo nkuwulira. Oh no. Bambi oyo muluzi nze. It's very, very absurd. Naye nga tukyatambula waneno Jordan era agambye by creating another avenue that adds up into the income, cutting out unnecessary spending. Yagambye guno mwaka ekintu kyagenda okukola ekimuyingiriza ssente endala kukendeeza nsaasaanya ye. Radio 4. Amagero. Sebo. Nze wamambisiddeno okusinza ekulubi. Nze nnima ate nga wennonda. Okay. Oyo alima bw'alunda. Webale kwanga olunda nga bw'olima. Radio 4. Amagero. Sebo. Hello. Mukulu kw'oligenda mu maaso. Sebo. Nkuwulira kitange. Ati Sebo. Ye. Nze Semakula wano mukono. Semakula mukono. Akati nze kyendaba ekisinza okulemesa abavubuka okukola nti nno mulimu omulala banyuka ssaawa 8 nadde ewaka ne busidi mbw alabe firimu ebyo akola ebintu ebyenjawulo ebyo okitegedde kyayogedde kituufu nnyo. Radio 4. Sebo gyebaleko Sebo. Kale naawe gyebala ani onera osinziddewa? Nzampita nkudde Edward nsinzidde no Kalangala Sebo. Plani yange mbadde ndi mukulima buli mukere naye kati nazudde kati ngenda kulunda embizi n'enkoko. Ago ge maanyi. Nyongereko Sebo. Ago ge maanyi weebale kukola. Nkusiimira ddala. Nkusiimira ddala. Ago ge maanyi g'omuntu wa wansi. Jjukira eŋŋombo yaffe egamba nti let's evolve katweyubule. Bino bye bisinga otuyamba. Okitegedde? Bino bye bisinga otuyamba. Twetaaga okumanya butya biki bye tugenda okukola nga bitwongerako ssente omwaka guno. Awo wookolera well and good. Naye kikyogenda okukola nga kikwongerako ssente. Radio 4. Radio 4 Sebo. Sebo ani onera osinziddewa? Elevin eruwowa. Otyo? Azotya Sebo. Bulungi Sebo. Epulani yange. Sebo. Njagala kukola kambulemani omwaka guno. Okay. Ano yagenda kola ka mobile money bwatu wagambye. Shafiki ena agambye nti baba kibuuzo kibuuzizza mu luzungu ndooza batuddidemu mu Luganda. Beki agenda kutuyamba ku WhatsApp group awakidde mu Luganda wakibabuuze bulungi mu kitegeere naye nga abantu bangi baweereza engeri bo gye bandyagadde kwegamba okubanga bakwasaganya ekintu kino ekya ono agambye nti ye Makumbi agambye nti I want to teach a multitude of people about behavior change to proper hygiene and sanitation. Okitekedde kati Makumbi olina okukwatagana n'ebitundu era n'obukiiko obw'enjawulo nga mwogerezeganya butya bino ebisobola okukyuka era abantu bagambe nti okwatendinga kilasi za Makumbi osasula 2,000 awo ojja kuba ofuna obudde bwo obwobukozesa. Okitegedde? Shafiki wanagambye as me by investing what I have in other number of businesses like me this January I've started a project of pigs enzungu satu with my friend partnership wagirina yatandise project era nga yatandise when yategeddwa okutandika ziri 5 munnyaiza kaita ku ssaawa 11 ez'enkya ya leero twongera okutegeera biki abantu bye baagala okukola mu 2021 nga bigenda bongerako ssente. Waliwo anaaweereza audio ndooza kanjizanyire wano tugiwulire ate munna ye bannange okay
ndowooza producer wange anaabinyambako okabaweereza audio esobodde gizanyo olw'obudde but thank you so much for the feedback era nga mbasiima nnyo naye nga mmaliriza ngenda kugamba bwe nti mu byonna byonna bye tukola bino byonna byenkugambye birungi wabula bw'onooba tobitadde mu nkola muganda wange weekubye wekkajje nkukubiriza kino weegagambule stretch yourself get out of your comfort zone vaawo awo woosinga okwenyumirizaamu lekerawo okubeera ng'oli biased ku ideas ezimu ng'olabanga ezitakola okitegedde ebyo bikyuse baako ebipya by'oyiga njagala obeere ng'olivinga wano ng'olivinga locally ng'olivinga as a Ugandan but dream and go global ebintu by'okola leka bibeere nga biri ku mutimbagano gwa nsi yonna endowooza yo gichallenging to that level okitegedde bulungi mu kifo ky'okubeera ewaka nendaba zi movie nendaba zi siri nengenda mupiira nensiba akapapula biki ebirala byensobola okukola nga binyingiriza ssente tandika okubala olunaku lwo okuva ku ssaawa 11 ez'okumakya paka ssaawa 2 ez'ekiro emirimu emirala gye tuwangaalirako gitandika 2 up to 5 kati okuva ku ssaawa 11 okweyongerayo okola mulimu ki okuleeta ssente nze Andrew Kyamagero nja kugamba genda ku Facebook noonya Andrew Kyamagero eriko ka blue tick eyo ye page yange namba yange kweri nenga WhatsApp oba oyagala oweereza WhatsApp oweereza ku 0